nzija okukuwa ebyafaayo by'ekyalo ekyo ennyanja weetudde ekyalo ekyo baali nga tebanatumawo awo naye ng'eri mu Ndeeba eri mu Ndeeba naye ne weeri baatuumawo mu Nsiike ennyanja weeri welinnya tennatuumibwa Ndeeba gwe munnange Yudaaya Namyalo asula mu Ndeeba nga tennatuumibwa mu Ndeeba wuliriza kati eyitibwa eva kuki kati njagala nkutegeeze nti abasajja abo kagwandi kumulaga n'ekibinja ky'abantu be yaduumira kuba ye yakulembera olutabalo lw'okugisima ebyo bibeera birungi bateekangawo eryato n'ogenda ne musena omwenge ne munywa amazzi nga nago bunywa nga buli kimu bagabula kati awo olaba amasaŋŋanzira awo we bayita mu Ndeeba awo we baatuulanga okuwummula nga bavudde n'okukola ki Ndeeba okusima ennyanja Yudaaya ava ku Bukedde ajja wano mu Ndeeba atudde tamanye lwaki atuulawo kumbe waliwo abanywerangawo era we baalekanga endagala zaabwe ze banywereddeko ze tuyita Endeeba endagala ze banywerangako omwenge otyo bazirekawo abasajja bababuuza wayo Endeeba mwazitadde wanti ziri wali genda eri mu Ndeeba era nga n'abayise bonna bagamba mpise eri mu Ndeeba wensanze Endeeba ennyingi basajja bazirekawo kubanga banywanga bava eri ku nnyanja bamaliza okusima bazireeta bazisuula era awo kyekyatumisaawo Ndeeba endagala ziri naye nga kyali Ndeeba oluganda luli Ndeeba Ndeeba olulimi lukyuka era munjatula nga olaba Nankulabye era bamuyita Nankulabye naye nga kyali Nakulabye nakati we kiri naye pronunciation kiyita okufa olw'okwanguyiriza ebigambo abantu abawangaalirawo abamu bakimanyira bawandiika Nakulabye obeera wa Nakulabye